Uganda yemu ku mawanga agasinze okulwanyisa ekirwadde kya mukenenya. Ng'era mu kiseera kino abantu akakadde kamu 40,000 be balina akawuka akaleeta mukenenya. Okusinziira ku nteekateeka y'ekitongole eky'amawanga amagatte ekirwanyisa mukenenya, kiyuneidis, baagala omwaka 2023 we gugenda okutuukira ng'obulwadde buno bufuuse lufumo. Enteekateeka eno baagala etambulire ku nkola gye baatuuma 9999, ng'eno etegeeza nti abantu 9 ku buli 10 balina okumanya we bayimiridde, ate abalwadde 9 ku buli 10 batandika eddagala, olwo abali ku ddagala 9 ku buli 10 babeere nga tebasobola kutambuza kawuka. Enkola eno erina okutuukibwako n'ebitongole byonna nga bikolaganiridde wamu. Ng'era wano, Rich Hand Uganda kyateeka amaanyi mu kutambuza enjiri eno ey'okulwanyisa mukenenya. Wanakulira ekitongole ki Rich Hand Uganda, James Tumusiime, agambye nti amaanyi geetaagisa nnyo mu kulwanyisa obulwadde buno. Okusinziira ku Tumusiime, bakwongera okolaganira wamu n'abanoonyi baabwe aba CTV okulaba nga bamunyisa enjiri ey'okulwanyisa obulwadde buno. Ngaffe abanekolera jange mwe abamawulire abakola ebintu ebirala nga muvi tebatwegaseeko, abamaradio batwegaseeko, okulaba ng'eddoboozi lino lisigala nga weeriri. Leero tukoze wamu ne Uganda Aids Commission, bali wamu naffe wano okulaba nga batubuulira ekigenda maaso mu nsi, okulaba nga batubuulira ebibulako, okulaba nga naffe twongera obimanyisa abavubuka, tuleeta abantu abalala banekolera jange beenyigiremu okulaba nga olutalo luno tululwanyisa, tulabe nga omwaka 2023 we gunaatuukira nga obulwadde bwa siriimu bufuuse lufumo mu nsi yaffe. Mu kiseera kino, enteekateeka eno eteekeddwawo aba Rich Hand Uganda ya buli muntu yenna okumanya w'ayimiridde okusobola okuvaamu ebibala, era nga baagala eyongerwemu amaanyi. Kitegeeza kutegeeza nti guno campaign tugikoledde emyaka 7 nga lwa tuvaayo okujjukiza abavubuka nti olina okumanya bw'oyimiridde mu nkola y'akawuka ka mukenenya, nti buli muntu alina status oba ennyimirira ye y'akawuka ka mukenenya, eitho okalina oba tokalina. So tukubiriza buli muvubuka gy'ali okuba ng'amanya bw'ayimiridde ku ngeri y'akawuka ka mukenenya, kuba tukkiriza nti gwe mulundi ogusooka oba sa erisoka anga ng'ekitongole tugenze mu bifo by'enjawulo nga tutesti nga tukalinga HIV testing drives mu bifo by'enjawulo mu Kampala ne mu districts 5-3 ze tukolamu nga Rich Hand. Katufe wetujja ku lunaku ku wiki ngene ya World AIDS Day, tuba twetaaga nti buli nnoomu mu Uganda ayogere ku nsonga eno. Akulira okulwanyisa mukenenya mu kitongole ki Uganda AIDS Commission, Dr. Danny Byamukama, agambye nti gavumenti etadde amaanyi mu lutalo luno, era nga basuubira nti mwaka gwa 2023 we gunaatuukira nga mukenenya afuuse lufumo. Wabula bintu ki programs ki z'abantu bonna abalina okuba stakeholder bonna ze balina okutwala eri ku bantu, program nga za ARVs okulwanyisa stigma, bino eby'okuswaza abantu abalwadde ba siriimu, okulwanyisa bino eby'okukuba abakazi, kulabika nti abantu bafuna obupiira, programs ng'ezo twagala mu ngeri mw'amaanyi buli omu. Onasabye abantu okuteeka mu nkola ebyo byonna ebiba bibategeezeddwa okusobola okugoba obulwadde buno. Chris Semali Musemakola, Nelaki Atuhaire, Kulwa CTV, Enjuba Egoloobye.